tuwebaze. Wewao. Mtukufu Katonda tukwebaze ekiseera kino kyotuwadde. Tuzze okuyigako n'okwongera okukutegeera. Omwoyo omutukuvu atulungamye mu byonna. Kuno kwe kusaba kwaffe ne Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ate tugenda kulonzalonza, tugenda kutandikirawo. Lesoni yaffe egamba nti ennaku ezisembayo oba ez'enkomerero nga Yesu Kristo tannattibwa ku musaalaba. Era tugenda kutandikirawo mu Marko sura 12 onyolwana mu olumu paka kulwana mu nnya. N'atuula okwolekera eggwanika. N'alaba ebibiina bwe bisuula effeeza mu ggwanika. Bangi abaali abagagga abaasuulamu ebingi. Awo nnamwandu omu omwavu n'ajja n'asuulamu ebitundu bibiri yekodoreti. N'ayita abayigirizwa be n'abagamba nti, mazima mbagamba nti nnamwandu ono omwavu asuddemu bingi okusinga bonna abasuula mu ggwanika. Kubanga bonna basuddemu ku bibafikiridde. Naye oyo mu kwetaaga kwe asuddemu byonna byali nabyo bwe bulamu bwe bwonna. Tuyanza mukadde Kiwanuka. Yesu awa conclusion nti omukyalo ono awaddeyo bingi okusinga abantu bano abalala. Naye kye yali awaddeyo kyali kyenkana ki? Tunaamanya ekyenkana, tujja kunoonya ensonga lwaki Yesu agamba nti awaddeyo okusinga bali abalala. Mukyala Kabiito. Munyanyazi wa lesoni yatugambye nti ebiseera ebyo ng'omupakasi bwe baba bamusasula bamusasuza dinaali. Naye omukyala ono kye yawaayo bw'ogerageranya n'omusaala gw'omupakasi yawaayo kamu ku butundu 3/2. Ti mu bufunze bw'okwata edinaali n'ogigabanyamu emirundi 3/2 yawaayo akatundu kamu ku 3/2. Ku 10 yawa 3. Kitegeeza yawa kitono nnyo. Erifa abalabi. Awo lwaki Yesu yagamba? Kuba tulaba Yesu bw'ayogera bali abawadde ebingi taboogerako bikyamu yadde. Naye lwaki essira agamba nti ono awadde okusinga bali? Musumba Kakembo. Bali baatoolako kye balina. Ne bawaayo ne basigaza. Naye n'obuyenje teyalekawo kantu. Nakokake yalina kuna nakaleta bukolokolo ayo. Tuyanza mungi lyendala bwabanga ayogera ku mapeesa ameka abi bw'otunuulira amapeesa singa gabadde mapeesa ng'olinga akakutudde ku saati n'agasuulamu kitegeeza nti byonna byalina ababikoze eki abitaddemu. Era omukyalo ono yaddira byonna kye yalina nga teyeefissirizaawo kintu n'ekiki n'ekimu n'akisuulamu. Yesu ng'atunula bw'ati. Yesu naye n'okwewuunya n'akola ki? Ne yeewuunya olw'okwagala kw'omukyalo ono kwe yalina. Tukirabye nga n'ekyali ekitali ekyali tekimala gyali kyonna akikutte n'akiwaaki n'akiwaayo nti even what was not enough ekyali tekisobola mubeezaawo akikutte n'akiwaayo. In other words alinga awaayo obulamu bwe bwonna. Musumba, olina olugero lwate otunyumizaako olw'enkoko n'embuzi? Nsooka kwongerako katono nga sinaba kunyumya lugero lwa nkoko. Omukazi ono yali yeesiga ki? Okuwaayo byonna. Okweyiwaayiwa. Kubanga kakati bw'ogeraageranya ekirabo ky'abali n'ekyono, ono ali extravagant. Yali yeesiga ki? Ndowooza yamanya nti oba yali alina okukkiriza nti oyo aninako obuyinza gwawa amutegeera bulungi nga mwesigwa n'olwenkya wadde tewali kyakulya ajja ddumuyisaamu. Olugero nange nalusoma busomi dda nga nkyali mu musumba muto.
Ndi chusamu kutukira kumbera. Oli ya leta kagero kana butu ya iya na inga wikiriza. Ndi enkoko na mbizi biyale vitambla. Pigena vinyumia. Ndi sangi chipande kukubo kukanisa. Mbizi na njija wakati nateka umbuzi. Kipande chiga manjo mbulizu wa sande. Sande na njija wane teka usabidi. Yegundi. Nchiyo kugela ko. Chicho no wayo. Ili abavu. Mbizi na mbuzi na sande kukugama kakati kutuna joku sabatu. Kena kwale tirachi. Wewe yake kisingo bulungi mbuzi nete birozo enkoko koko nete birozo kinwe kisamba kinwe kijao dashye koko nete kirozo kiri brilliant nega mtu wa breakfast kembuzi tutia kenkoko ze jabo amaji ateze gwawe kifije nyama mbuzi Nigame koko nti gukwayo amaji it's a contribution. Obuto ndeko nuzigala. Nzukwayo chifi. Total commitment. Mkazi wane kola total commitment. Na wae yona. Tue yanza msomba. Betwe yongela yoko. Tula banti omuandisi wenjiri ene ya maku. Enaji ngebi gendo kudidide maso Yesu agenda kutibwa lwaki agiteeka wano chichi omukyalo no kyalaga ekijjayo Yesu Kristo kyagenda okukola Brian chikolwa chomukyalo no kiragira ddala Yesu Kristo kye yali agenda okukola ku musaalaba nga yali twayize nga tugamba nti eggulu lyasigala kalu ngaze okulokola omuntu nsi kuno ngaze okweweerayo ddala ffe tusobola okulokolebwa ensonga lwaki Yesu kyamukwatako nnyo nja kusaba ukakasiza ddala ensonga eyo tusome mu Yokaani sura 10 onyeero 11 Nze musumba omulungi. Omusumba omulungi awaayo bulamu bwe olw'endiga. Awaayo bulamu bwe olw'endiga. Tuyanza total commitment. Yes. Ne Yesu mu lugendo lwe. Bera bangayo omuntu akoze ekifaanana kuneekya. Ngateeka oteeka okukyayira tini. Kimuzaamu amaanyi. Era kyali kibadde woko n'emabega yee twakizudde nti omukyalo oli Eliya gwe yasisinkana yali alonda obukuu namanduwezere fasi mukazi wattu yali alonda bukuu ago yakattake ali n'omwana we bakole ki bafe Eliya namugamba nti aku kasooke nzi mukazi n'agamba kaluba kibe n'akagoya n'akamuwa okwewaayo ngaba kristayo kweko ka okugenda okutuyamba okuwangula ensi eno obumpimpi njagala tufune mu lesoni zekyenkulu zetujjemu mu lugero luno Yesu Kristo bwe batulaga mu Makko obumpi mukyala kabita nti bwe tubanga tutwala ebirabo byaffe mu kanisa Katonda tanvunaana kukyatampadde Yandi kenti omukyalo ono kumusala omulamba atuddeka katundu kamu. Naye ate kye yali alina era Yesu kye yasanyukira. So bwe tuba tuwaayo tewekwasambu nze nina katono. Ne kwaka akatini Katonda akusuubira okuwaako era akusanyukira. Tuyanziza. Ne mukuwaayo ne kino kitegeere. Nti okuwaayo kuku towa muntu. Era tolowooza nti nnooli bwe mbiwadde bwagenza obbirya n'ebiringa ebyo nedda oba abiridde bibye kibi kike naye kikyo omutemu ago gwakukola ki kuwaayo nga Yesu bwe yawaayo obulamu bwe
eri abantu bonna badembe okusalawo okumukiriza oba okumukola ki okumuganda nekira twayongedde okiraba mu mako yomusamunano olunyiwa satu munya ndi omuntu yenna ayagala okungoberera ayina okwerekereza byonna asobola okungoberera kiraga nti ne mu bulamu bwaffe obw'omwoyo tulina okweweerayo ddala olw'obuweereza bwa Katonda. Sebo mulesoni muno mwabaddemu comments ezikwata ku kuwaayo nga nungi tutunulemu ng'ekkanisa ku peji ey'14 Yesu atunulira omukazi ono awaayo obusente bwe naye ng'akimanyi nti gyabuwadde gyeyavudde okulongoosa eggulu limu lwaki beno Brian beyita bagaayi mami kuteesa kuteesa yabayita sibesimbu obusente n'omukazi omukadde ono bwaleese nga waleero bulamu bwe bonna bayinza okubulya bakayaafa bayaayi bwe tukimanya nti betuwa babi lwaki tuwaayo muleso ne wano oba omukadde atusomereyo yagambye nti okuwaayo ku lwa Katonda tekusinziira ku bikolwa bya bukulembeze kulyoke kukole amakulu obukulembeze bwa yeekaalu bwali bwonna bwayonoonebwa naye Yesu wadde nga byali bwe bityo teyagaana ku nsonga y'abantu kuwaayo birabo obanga era lyonna waalingayo abakulembeze ab'eddiini abali abo Kayaafa tomujjawo na Ananiya abo mu kiseera ekyo be bamu ku baali basinga okuba ababbi ate ne Yesu yali akimanyidde dda bulungi. Kituufu nti abakulembeze balina obuvunaanyizibwa balina obuki obuvunaanyizibwa obw'ekitiibwa okukozesa ensimbi okusinziira ku kwagala kwa Katonda naye ne bwe batakikola abo abawaayo eri omulimu gwa Katonda bo basigala baweebwa omukisa mu kuwaayo kwabwe ng'omukazi ono bwe yaguweebwa. Ngende maaso soka okomeka awo ako kategeerekeka kanyonyi eriyo abalekayo okuwaayo kubanga tebeesiga muwanika tebeesiga sente engeri yezikozesebwa nansigaza ekyo kikyamu kubanga Yesu takyogeddeeko takinyeze ayogedde ku mutima oguwaayo bwe gufaanana kaakati yayogeddeko ekirala nga tonneeyongerayo kalegena maaso tunakiraba obutazza bitundu bya kkumi n'ebiweebwayo kubanga abakulembeze balina bye bakola ebitasanyusa kitegeeza nti okuwaayo okwo kwesigamizibwa ku bikolwa by'abantu mu kifo ky'okukolebwa kw'okwebaza Katonda kakibeere nga kikema kitya okukikola ekyo kiba kikyamu teweewolereza ko kikolimu akati ninamu akabuuzo sibo nsosa kale wano wagambira nti those who give to the cause of God are still blessed by the giving abawaayo ku mulimu gwani gwa Mukama nga girwa nga mirimu ki gyesisanye kulekayo kubanga sesiga betuziwa nga mirimu ki ng'ekimu ekyekkumi n'ebirabo n'okwebaza naye egyo emirimu gya Katonda gya Bayibuli naye giri kitya nga eno waffe eriyo Kayaafa bateeka kobani kaabwe kobani kenjogerako ekali Yesu keyayogerako mumenye etteeka lya Katonda olw'obulombolombo bwammwe mu bulombolombo bo baali bagamba bateekawo ekirabo kye bayita Koban
Chiwandi wadu kuyamba chitawone nyoko. Chiteke wano. Bwe manya nti chirabo chini chituwa yo koba niono ya njini ya njini. Ni salone ngande sija kumuwa mba, mba ngude mutulu walidhili waganya wali. Obato gude mutulu walidhili. Kwanga ngaba saji ya Polugana Katonda ya tujita. Natuwa biona, natuwa magezi nokutegera. Ate, abakola muofiseri na abatadewebio baganda bafe. Tutekwa kuba nyonyola, nti echo chemukola, chichamu. Nabo, tusobolo kulokolerwa awachi, awamu. Nzendowoza bubato chiwadde, toba mchamu. Na ye, kitundu kye kumi, musolo, kwa government, kwa Katonda. Ate, ebirabo, mukwano, wakati wonani, ne Katonda wu. Nebino vyebate kawo, ebyebali, ebyo, bulombo lombo wako. Yemimuge dedene nebyo kuzimbe kanisa. Neda. Musumba cho gambi, tikobani. Gwote geranti bazifuna na ente zikola yu wa gamba. Mufunze zili wabulibwa. Nsobro directinga sentezo. Ewalala. Nengamba kati kanziteke wano kuwelo fair. Kanziteke wano kukuzimba. Nyeko bani chitegeza bazikoze sabirala. Zikola kubia Katonda ya dezikola kubiawe. Na ye wadezi chitundu che kumi. Nivirabo. Nukwe waza. Butuma nyanti na bibili ibuwa. Techitu kakatako, ukutereze nkola. Nitagamba bugami ndi hafe kastafe tuwa wadeyo. Techitu kakatako kutereze nkola eno, system. Nitusigalanga tuwa na inga tuwa. Nkola eno. Ilabe tukeza kujitereza ni bagana, nga tuwa koche tukola uo. Techitalibu tawayo. Musomba chitu kakatako okubatereza. Kubanga Bible yetu gamba. Ntibolaba muno nga ayonona. Nota mugamba ko. Echibiche chiba kumutuwego. Kati gwe mulabule. Evisigadde bibede bibye. Na ya teto gana kuwayo. Kubanga chitundu change chekumi. Chikoze muwebati. Gwe chiwenga wetulabio mchala ono. Ye ya wa. Kayafa neba nebe ibamanyi. Na yo mchala ye chitundu cha chikoze chi. Achikoze. Nekaro na nachisima. Nachikiriza. Tuweanziza. Wetulava, wetuvao. Yesu ava muyekalu. Tugenze kuchitundu cha mande. Chakusawa mkadatu sumere. Make sura kumina sato. Olumi yori soka luka. Alimu, ava muyekalu mwabade. Awe ya fuluma muyekalu. Omu kwa igirizwa vinamu gama. Antio muyigiriza. Ama inja gano wegali ya nenzi mbe nweli. Mr. Sewankampu, chichie chali kuyeka alwene ya letele omuigirizo kugamba Yesu Kristo nti laba yeka alweno wefanana. Yeka alutuwa jilabienga yali nene bulungi. Ne byazi mbibuwa kuyo byali bya muwendo nnyo. Nga bite magana. Balaze kifananyi kyo ye mpaji yacho nga abantu abasajja basatu balina okubanga beekutta okulaga circumference yayo okujimalayo ate ngeryo emu kuyo nga balaga endala 16:2 ekitegeeza nti yali nnene bulungi yali erabika bulungi nga n'amayinja ndoza baatwala obudde okugapanga kulaba kanga agalabika bulungi nga manene nnyo ate nga manene nga gabe ntunulira mu ekifananyi nga olabya yekalu etemagana yekalu elabikira ddala obulungi ennyo nga eretera n'omuntu okujogerako ajogerako naye nga basuubira ki bamugamba basuubi bamusuubira muki kukola recommendation nti ya chufu efanana bulungi nenja saba mukadde atusomere ku Yesu kye yaddamu uloku vile. Yesu na mgama nti olaba enzimbe ene nene. Tete
terirekebwa wanu jinjerire ku jinje etali suliwa wansi mulofonze bali shocked rwachi musumba kake montanzi sena bali shocked bashona ngabiri esoka size of size ya mainja gako zisebua jinjeri mi mutani nga chikumi meka ani agendo kugeta ndaraga shuwe number one number two eno si nyumba ya mukama tuwali ujongo ujikuguwa mwabani nyumba ya chitange mjifude mpuku ya abanyazi oba nyumba ya chitao aliwela luda wanga wajisuru kujiji bali confused number seven tulina buwaka baka ilabu tabate tu ingire chibuga tulitayari tulina sawa yu na ugeno kulangiri ya ulangirizi wakati mbuwaka baka chinechechimu kubi kuchomu wendo kakati uwaka baka bugenda kuwele utianga tibuina nga very confused and shocked era tuwala banti obuna bio watu kira mu Edi Nsanfu abalumi webalumba nga bakulembeddwa General Titus nibasanyawo ekibuga neyekalu naye we twagala okwebuliza wabaddewo ebintu bingi ebiwanga debanga nebanga ebizimbe naye lwaki muyeli lwaki yazikirizibwa atenga oli mutufu walo nebizimbe ebyazibwa nga Yesu tanazaalibwa nga bikyaliyo ebikyaliwo na guno guliko Yesu amala okuwa obunabbi obwo tewali jinja eritalisuulibwa erisigala ku ngulu obunabbi obwo bwali buteekwa okutuukirizibwa ekyo kituyamba okwongera okukakasa obunabbi bwonna obuzze buwandiikibwa mu kigambo kye kitukuvu nti bwonna bwakutuuka oba okudda kwe Danieli bwe yalanga bwonna obunabbi obwo bugenda kutuukirira era ekyo kyatuukirira omusajja oyo bwe yamenya yeekaalu ne watasigala jinja kuki ku jinja njagala tuddeyo okwemabega Nebukadneza yali yamenya yeekaalu bwe yagenda okuwambayo mu Yerusaalemi naye ye yagimenya ebisenge ne bisigala nga bikoze eki ne zisigala nga weeziri naye obunabbi buno Yesu bwe yayogerako bwo bwatuukirizibwa bujjuvu bwabwe nekirala kyetwagala okutegeera nti atandika n'ekigambo ng'agamba nti ennyumba yange nazzaako nti ate ennyumba ya kitange mwagala gifuula nnyumba y'abanyazi bw'asemba ate n'agamba ennyumba yammwe akabonero akalaga nti naw mulimu engeri oba ebikolebwamu bigireetedde ne Katonda okuva mu yeekaalu nga mu yeekaalu mutali Katonda yali yeetaaga kusaanyizibwawo nga bwe twayiga ku muti guli omutiini ogwakolimibwa olw'okubeerako amakoola nga tegulina biki bibala ne yeekaalu eno erabika yatuuka ekiseera nga temuali bibala kyovalaga nti ennyumba yammwe balekeddwa kifulukwa tuyanziza nja kusaba mukadde Kiwanuka tugende mu Marko sura 13 lunye olwokusatu paka olwokuna bwe yali atudde ku lusozi olwa Zeituuni ng'ayolekedde yeekaalu Peetero ne Yakobo ne Yokaana ne Andereya ne bamubuuza mu kyama nti tubuulire ebyo biribeerawo ddi n'akabonero kyako ebyo nga bigenda okutuukirizibwa byonna babuuza ebibuuzo bibiri when ne what tusumba kakembo tuwe ku konteksi y'ennyiriri zino babuuliza mu ango ki babuuza ekiseera n'ekiri balaga nti ekiseera kino kituuse mu kubuuza okwo bo babuuza basinziira ku Yerusaalemi nga bwe tulabye nti
amayinja nga mwamisi wanko ambu watu nyonyo denti amayinja gali manene ngabala bekisolo okuzikiriza Yerusalemu kiri kimwechi nkomerero era mu njiri endala ziri engeza Matayo ne Luka bakongerako okwokuddako kubaba manyi Yerusalemu okuzikirira eina kuba nkomerero naye nga tebalawo mbeera yonna ndala esobola okuleetera Yerusalemu ne yeekaala okuzikirira nga tusuubira nti Yesu mu kubaddamu aina kubaddamu nga Adamu nga bwe babuuziza naye nja kusaba mukadde atusomere kuva ku lwokutaano paka ku lwomunaana tulabe Yesu abaddamu atya. Yesu n'asooka okubagamba nti mwekuume omuntu yenna taba kyamyanga bangi abalijja mu lyange nga boogera nti nze nzuuyo era balikyamya bangi bwe muwuliranga entalo n'ettutumu ly'entalo temweraliikiriranga kibigwanira okubaawo naye enkomerero ng'ekyali kubanga eggwanga lirirumba eggwanga linnaalyo n'obwakabaka obwakabaka bunnaabwo waliwo awo ebikankano mu bife bingi waliwo awo enjala ebyo lwe lubereberye olw'okulumwa. Muwuliddemu ku Yerusalemu oba yeekaalu si kye tuwuliddemu mukyala Kabiri obubonero abo bawadde naye ate ne mukububawa n'abakakasa nti okumenyebwa kwa yeekaalu si y'enkomerero kuba mulw'omusanvu do not be alarmed, such things must happen but the end is still to come. Bijja kubaawo naye ng'enkomerero tennakola ki ekitegeeza obubonero abukoze eki abo bawadde wadde wen tannamuddamu omuyigiriza omu yagamba nti yasobola kubasiigira kifaananyi pana Roma ekifaananyi ekiraga ebijja okubeerawo buli mulembe okutuusa enkomerero lwerikolaki nga byo biri mulembe okwo ebiri era bwobiraba lwotagamba nti olutalo luno Alshababu yakubye gundi Ukraine bamukubye yakubye Russia enkomerero etuuse nti ebyo bijja kubeerawo biri gyeno enkomerero ng'ekyaliyo ebyo biri gyeno byeyasooka okubawa byonna naye abalinda ansa tanajiwa di era bitya tanajiwa konsani yawe ekyali ku Yerusalemu naye kyogeddeeko atuwadde kifaananyi kinene so nja kusaba mukadde tweyongereyo ku Marko sura 13 19 mpaka 13 ne omwekuumi mwekka kubanga bali bawaayo mu nkiiko muli kubibwa ne mu makuŋŋaaniro era muliyimirira mu maaso g'abaamasaza ne bakabaka ku lwange okubeera abajulirwa mu bo enjiri kigigwanira okumala okubuulirwa amawanga gonna era bwe babatwalanga okubawangayo temusookanga kweraliikirira we munaayogera n'ekyonna kyonna kye munaaweebwanga mu kiseera ekyo ekyo kye mwogeranga kubanga si mmwe mwogera wabula Omwoyo Mutukuvu. Olw'12 owooluganda anaawangayo muganda we okumutta ne kitaawe w'omwana n'amuwangayo abaana banaajeemeranga bazadde baabwe abazaala bana basanga munaakyayibwanga bonna olw'erinnya lyange naye agumiikiriza okutuuka enkomerero yalirokoka. Yerusalemu tugirabyemu si directly Yesu amanyi nti bano bakyalowooza ku bwakabaka era okumubuuza Yerusalemu obwongo bwawe bukyali ku bwakabaka buno bwaki naye tanakyogerako directly naye nga Yesu bwe tugambye nti abuli byayogera bikwata ku mulembe gwawe n'ogujya n'ogw'enkomerero so kati ffe abasoma ffe tulina okwawula nti kino kya applyinga wano kino kya applyinga wonna naye tannayogerako ku Yerusalemu naye ajogerabo naye eri munda naye bano bo tebannakiwulirako yadde naye bwe tweyongerayokko alinga akyogerako mukadde agenda tutomera tukomye ku 13 tugenda kutandikira ku 14 mpaka ku 18 naye bwe muliraba ekyomuzizo ekizikiriza nabbi Daniyeli kye yayogerako nga kiyimiriddawo awatakisaanira asoma mwategeere
kala abali mu Buyudaaya baddukiranga ku nsozi ali waggulu ku nju takanga so tayingiranga kujja mu kintu mu nju ye n'ali mu lusuku taddanga kutwala lugoye lwe naye ziri basanga bali embuto n'abayonsa mu nnaku ezo musabe bireme okutuukira mu biro eby'empewo. Kiki kye tulaba wano kubanga atandise naye bwe muliraba. Does it apply to them now? So Baba mbuziza di tulirabira kuki kati akubide dala kunyama mulirabe ekizikiriza ekyomuzizo nga kiyimirida watukuvu asomamu akole ki ako kasomamu ategere alinganga agamba kyenjogera ko mukijukira oba mukitegeera oba mukimanyi njuliza bujuliza oba mwakisomako temwekanga ng'ekizikiriza ekyomuzizo kiyimiridde mu watukuvu naga nti bwe mukirabanga ekyo bwe kwa bwe kikusanga ng'oli waggulu ku nju todda munda ekisaze mu nnimiro dduka naye ng'asonga ku bunabbi oba Danieri mwenda gyetukisanga nga naye bakyogerako nga ne nabbi Danieri ayogera ku kizikiriza ekyaki ekyomuzizo Danieri bw'ayogera tamanyi oba kikwata ku yeekaalu oba kuki n'okukitegeera takitegeera ye bulungi naye nga yeyolesebwa n'akiwandiika ndoza mukada atusomereyoko Danieri essula ey'omwenda kuba twagala kyetunoonya twagala kumanya kino ekizikiriza ekyomuzizo kyekiriwa Danieri mwenda tandikira kulamuno nani mwenda abiri mukaga mpaka abiri musanvu yagambye nti era sabbiiti nkaaga mu bbiri bwe ziriggwa oyafukibwako amafuta n'alyoka azikirizibwa so taliba na kintu n'abantu ab'omulangira alijja balizikiriza ekibuga n'awatukuvu n'enkomerero ye eriba n'amataba n'okutuusa enkomerero walibaawo entalo okuzisa kwalagirwa era aliragana endagaano ennywevu n'abangi okumala sabbiiti emu ne mu kitundu kya sabbiiti alikomya sadaaka n'ekitone ne ku kiwawaatiro eky'ebyemizizo kulijjirako oyo alizisa n'okutuusa byonna okutuukirizibwa okwo kwe kwalagirwa obusungu bulifukibwa ku oyo azisa. Danieri yawandiika naye tulabyemu yafukibwako amafuta oyo tuzze tumuyigako ye Yesu Kristo ng'erinnya bwe litegeeza Masiya yafukibwako amafuta naye bayongeddemu omuntu omulala muno gwe bagambye omulangira agenda okujja azisa yaani oyo kubanga entaputa nyingi kantandike ne musumba kake entaputa nyingi ekiyamba abatuwuliriza n'abasoma lesoni nti Danieri mwenda mwe muli obunabbi obw'emyaka obwa sabbiiti ensanvu Katonda zeyasalako ku lwa Isirayiri mu sabbiiti esembayo yeno gye tusomako kaakati nti the anointed one eyafukibwako amaki amafuta wakati mu wiiki mu alikola endagaano n'akomya ekiweebwayo awotumanya nti ali ku Yesu Kristo yennyini okukomererwa ku musalaba mu kiseera kya Yesu ekiri mu Eddi kaakati bw'amala akoze endagaano ne Isirayiri ate n'aleetawo omulala omulangira omulala alijja n'azikiriza ekiki awatukuvu ne Yerusaalemu ekyo kibawa time frame tikigenda kubeerawo Yesu ng'avuddewo Yesu kennyini yakyogerako naga nti bwe munaalaba bano baagamba abayigiriza bwe munaalaba kiri Danieri kyeyogerako ng'ayogera ku nze nze ngenda okukomya saddaaka naye bwe tumala
waliwo mulangira agenda okujja azisha ikizikizi bumuna amulaba nga asimbi wano bendera ye mubadde mumbuuza weni kakati abataputa Bible bebaddayo mu Danieli ne basoma abatakkiriza nti Danieli asobola okulengera ebintu ebitannaba kutuuka myaka 67 mu maaso ne banoonyaawo gwe basuubira nti yeyatuukiriza obunnabbi buno gwe banoonya gwe baafuna omusajja bamitantayokasa Epiphanes omuyonaani ate bagenda okulaba nga ewaddala wama butuukiriza kubanga ndayikasa Epiphanes yakubba ekibuga kya Yerusaalemi n'agenda mu yeekaalu n'aggyawo saddaaka zaalagirwa n'azzaawo mbizzi nibwe nga temulaba nga ekizikiriza ekyomuzzi kaakati kisoboka okuba ng'obunnabbi buno bwatuukirizibwako naye mujjukire tosobola kugamba nti kyekizikiriza ekyomuzizo Yesu kyeyali ayogerako kubanga okuva ku mulembe gwa Antiyokasi Epiphanes okutuuka ku Yesu waliwo emyaka 10 ebi 12 biramba n'olwekyo kino kyaliwo mu mirembe gya Yesu naye kali kebongeddeko nti asomamu ategeere lesoni ki zetuyigaawo mu kigambo ekyo just kyokka Yesu kyayogera mukyala Kabiito asomamu ategeere nti ebintu bino tetukoma kubiwulira biwulizi naye tubifuule nga kitundu ku bulamu bwaffe kuba tuzze tusoma obunnabbi naye twayiga nti obumutu butegeera bumaze kukola ki kuyitawo kati asomamu ategeere baba bajja bagoberera events zino nga bataddeyo omwoyo kubanga wali abalabudde nti ekiseera ekyo bwe kirituuka ali ku lusozi toddaka ali ebweru tandikirawo 10 togamba nti nyingira ku kimaki kooti kagamba tubere nga tuli alert asomamu ategeere okusomamu okutegeera kitegeeza nti ebyawandiikibwa byonna okuva ku lubereberye okutuuka ku nkomerero yaabyo birina omuganyulo eri omwana w'omuntu kubanga mwe muli obunnabbi obutuukiriza byonna okutuusa mukama waffe Yesu lw'anaakola ki nyongereko sebo yes sir Yesu kabiwandiisa yeke yini si yabiwandiisa abikiririzamu abisamu ekitiibwa abikozesa nga reference n'abijuliza n'abikozesa n'okusomesa Danieli amukiririzamu naffe bwe tusaanidde okukola ki naye mpozi akabuuzo kenyinza okubuuza bunzikiriza yes sir kitugasa ki bwe tusoma obunnabbi buno ntibutegeera ntibukozesa nga mukama waffe bwe yabukozesanga ebeera njawulo ki wakati wange abusoma n'atabusoma kyentegeddeko nti obunnabbi buno bulabula kati senga mba mbusomye njawula ekicupuli ku kituufu kubanga wano mukadde watumedde agamba nti bakristo ab'obulimba balikola ki balijja waliwo n'abaali balimba nti wuuli eri kati senga mba nsomyemu gye tugenda osoma maaso eyo nga Yesu yennyini atukakasa nti kaabenze wadde bamalayika teri amanyi lunaku kati kinnyamba okwawula ekicupuli ku mazima nze mpozi nange ndaba bundaga nti God is in control wanga tuze tulaba nti Katonda future agiraba nga history ebintu abyogerako nga bwe twayiga sabiti ayita mugende endogoyi bwe banaababuuza muddemu bwe biti nga ye yabirabye dda kindaga bulazi nti God is in control ekirala kyetwalabye era kyenalabyewo nti bumpa essuubi nemba nga sigwamu maanyi abantu mu nsi leero balaba nga waaliwo ekizibu ekimuguddeko amaanyi n'essuubi limuggwerako awo naye ate nze kimpa okulaba n'okutunula okuyitawo nga mmanyi nti nina essuubi ono ampadde obunnabbi bunandaga nti waliwo bino byonna byonna okubonaabona we kulikoma ate nakola ki
na mpo obulamu obutagwawo. So chimpe suvi. Sebo kukwe suvi. Ne Yesu unabibu ya wa. Kujirusale mingere chindagwa. Nukuta sabata sura. Kuhanga. Sababu goberia. Tito wajia. Na wambe ishibuga. Munuane ina kwezo. Bedo roza maje. Nemufe njala. Nemukula mutia. Yafanya vigani walwe chamtu kako. Yarumbwa abali mchibuga. Ate ne baluba na inga. Walumba ndoza wanyina yafa. Wanama njina yafa. Na na jaya maji. Soka gena zike mama. Bali ne baluza ndi awangude. Bawangude. Bawangude. Alaso mama. Aba kuistayo. Aba gezi. Aba jukira Yesu biya kola chi. Asomamu ategele. Asomamu ategele. Ali waguru hadanga chi. Hadanga mnyumba. Awe bafu ni wabukisa ni waduka ni wabula u. Ilaba kristawe ni bafira. Munagange yate chibuka cha Yerusalem. Umusaye ni kukulu kutana ni kukulu kena mkongo vule. Munagange mbala. Nuri chubuna bibunu putasa. Ngae buwata asabali. Nafero. Nafu wafu bibunu. Tutasa. Nyongira kukatono. Yes. Nchobuna biyo. Buko le mirundi emeka. Ebiri. Buko atakuchisereje cha Yerusalem. Atene buko atanakuchisereje yanko mirero. Tuyanziza katugende ku. Make sura kuminasatu. Nyilo kuminamuenda paka abiri musatu. Kuminamuenda ya gambie. Ntikubange nakwezo ziriva za kulavira munaku. Ngateziba anga uu bwezi tiyo. Kasi okedenga katonda atonde vya atonde buwa. Wakutusa kankanu. Sote ziriba. So singa mukama. Teyasara kuna kwezo. Tewandi lokose mubiri guo na. Na ye. Oluaba londe be. Beyalonda. Yazisara kuna ku. Mubiri evyo. Omuntu bwaba gama nganti la bakristo ali wano. Obali yeyo. Temukirizanga. Kubanga bakristo abobulimba ne bannabbi abobulimba bali yimuka bali kolobubonero n'ebyewuunyo okukyamya oba bakiyinzika abalonde naye mwekuume mwe labambala budde nanga te tweyanziza ayogera naba yigirizwa abe abagambye naku okulabe naku kiseera kyekyo kyayogerako ayogerako kyaba yigiriza oba ayogerako kya mu maaso kiseera ki kyayogerako wano mukyala kabiri nga bwe twagambye nti ajuliza mu bunnabbi mbadde nsaba tusomeyo mu Danieli 12 olusooka paka ku lwokusatu tukakasize ddala kiseera ki kubane Danieli naye ayogerako bintu byebimu nga Kristo bwe yatugamba mu kiseera kino. Sebo mzikiza nga tirizeko. Yes, sebo. Ngeti tunasoma. Bia yungira kebi ukulabe naku. Yerusalemi bia atu ukirira. Yes, bia apply inga. Balika ko. Ako kenja kato kusoko kujayo. Kunzo buna biyobu, banaba uliriza. Abali abalamu. Yerusalemi alumbwa. Balika ko. Agamba nti era mu biro ebyo Mikayiri aliyimirira omulangira omukulu ayimirira abaana b'abantu era waliwo ekiseera eky'okunakuwaliramu ekitabangako kasookedde nga babaawo eggwanga okutuusa ku biro ebyo era mu biro ebyo abantu baliwonyezebwa buli alirabika nga yawandiikibwa mu kitabo era bangi ku abo abeebaka mu nfuufu ey'oku nsi balizuukuka abamu eri obulamu obutaggwaawo n'abamu eri ensonyi n'okunyoomebwa okutaggwaawo naba balina amagezi bali akayakana ng'okumasamasa okw'omubbanga naba bakyusa abangi eri obutuukirivu ng'emmunyeenye emirembe n'emirembe. Wano musomba tulabawo ayogedde ku kuzuukira ekitegeeza Yesu byayogerako byaplayinga emirundi mingi nga bwe tugambye nga mukadde kiwanuka bw'atugambye
ekisooka obunabbi buno bukwata kwabo abaliwo mu Yerusaalemi abayigirizwa ne bugendako mu maaso nga bwe twayigako mu Dark Ages kati ate ne bugendera ddala mu maaso kunaku ki ezi nti gw'osoma mu kiseera ekyo omanya nti bwali wa applyinga wano ne wano ne wano naye olunyiriro lwa 20 njja kusaba mukadde addemu alutusomere 13 wabi Mark esula 13 olunyiriro lwa 2 bagambye nti so singa mukama tezaala ku nnaku ezo tewandirokose mubiri gwonna naye olwabalonde be beyalonda yazisala ku ennaku yazisala ku musumba kakati mubitaana 38 ekkanisa lyeyegatta n'obufuzi obwensi ne bayiganya buli muntu yenna yawukana bayiganya ebyawandiikibwa twabisomako mu lessoni zaffe eziyise obunabbi buno tebalowooza nti butuukidde mu kiseera kyabwe bwebalowooza nekitwala ebyasa ng'ekkanisa eyiganyizibwa terina mirembe 2026 naye ekigenda okukendeezaako kwe kujja kwa reformation ne mugenda nga kutereezaako kakati walinga gyobeera nti ekkanisa ya mukama terina teri mu kiseera kiri ekyogerwako ekyokulaba ennaku etebangawo tulinganga fe abali mu kaseera ako naye kisobola okudda nnyo ne babeerawo okulaba ennaku okutabangawo ate okutali tekisomako wa mu kubikulirwa 17 kae tweyanziza katudduke tugenze ku kitundu ekisembayo ekyokujja ku mwana w'omuntu twagala tusome mu Mark esula 13 kuva ku 21 paka 27 naye mu nnaku ezo okulaba ennaku nga kuwedde enjuba erizikizibwa n'omwezi tegulyasa musana gwagwo n'emunyeenye ziribanga zigwa okuva mu ggulu n'amaanyi ag'omuggulu galikankana kale ne balyoka balaba omwana w'omuntu ng'ajjira mu bire n'amaanyi amangi n'ekitiibwa akyali ku Yerusaalemi nga bwe tugamba nti Yesu yabawa biga picture yamanya nti ebibuuzo bye babuuza naffe aba generation ezijja tujja kukola ki tujja kubyebuuza n'akiddira wamu kyonna n'akiddamu nga nange ali ku mulembe guno bwe nsoma byapulayinga ku mulembe gwange n'egijja si bwe twakirabye ate mu butuufu nabaali baayagala okumanya enkomerero kubanga baali balowooza nti Yerusaalemu mukirizikirizibwa enkomerero kati agibaweeredde ddala mu bujjuvu era ku nsonga eyo twagala tulabe Pawulo yeeki kyayogera mu Basessaloniki ekisooka esula 4 onyolwe 15 paka 17 ku ky'okujja omwana w'omuntu Basessaloniki esula 4 ekisooka esula 4 15 paka 15 15 agamba nti kubanga ekyo kye tubabuulira mu kigambo kya mukama waffe nga ffe abalamu abaasigalawo okutuusa kujja kwa mukama waffe tetulisooka abeebaka kubanga mukama waffe yennyini yaliko okuva mu ggulu n'okwogerera waggulu n'eddoboozi lya malayika omukulu n'ekkondeere lya Katonda n'abo abaafiira mu Kristo bwe balisooka okuzuukira naffe abalamu abaasigalawo ne tulyoka tutwalibwa awamu nabo mu bire okusinkana mukama waffe mu bbanga kale bwetyo tunaabeeranga ne mukama waffe ennaku zonna kale musanyusaganenga mwekana mwekka n'ebigambo ebyo kyoyanziza nga bwe twayiga nti onyiwe 15 otandise nga bwe mu kigambo kya Katonda kitegeeza Pawulo tabijja mu kulowooza kwe abijja mu kigambo kya Katonda he was revealed naye nga bwe twagala okweyongerayo entakiika zino ze tulina entono tugenda kusoma mu Mark esula 13 onyiriro lwa 28 paka 32 tugenda wunzika n'ezo 28 yagambye
Era muyigire ku muti olugero lwago. Etabi lyago bwe ligejja n'amalagane gatojjera mutegeera ng'omwaka guli kumpi. Era nammwe bwe mutyo bwe mulabanga ebyo nga bituuse mutegeere ng'ali kumpi ku luggi. Mazima mbagamba nti emirembe gino tegiriggwaawo n'akatono okutuusa ebyo byonna lwe birituukirira. N'ensi biriggwaawo naye ebigambo byange tebiriggwaawo n'akatono. Naye byonna kubeera ekyo tewali amanyi newankwadde bamalayika abali mu ggulu newankwadde omwana wabula Kitange. Mwekuumenga, mutunulenga, musabenga, kubanga temumanyi biro we birituukira. Tweyanza mukadde. Yesu nga bwe tugambye nti byabagamba byapulayinga ku mulembe gwabwe n'omulembe ogujja n'ogw'enkomerero. Era abagambye stay alert, kigambo ekyo kyakozeseddwa nnyo. Awo we wavudde ekibuuzo kye tumaliriza nakyo, ansa zibeera brief. Wetegekera otya okudda kwa Yesu Kristo? Ki kye walisaanye okukola nga wetegekera okudda kwa Yesu Kristo? Kantandike ne Mwami Kiwanuka mu bumpimpi, Ssewankambo Brian ne Musumba ajja kumaliriza. Netegekera ntya okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo? Okwetegeka nga nindira okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo, ekisooka nteekwa okuba nga ntunula, nteekwa okuba nga nsaba bwagambye, ekyokuba nteekwa okuba nga ntegeeza abalala ku bulungi bwa Yesu Kristo. Era bwe sibategeeza ku bulungi bwe n'ekigambo kye kitukuvu nga bwe kiri, abatakimanyi nabo bakitegeere. Waliwo n'abakisoma naye nga bakisoma kifuula nnenge. Kakati abo bonna mulimu gwange bwe mba nga nindirira okudda kwani kwa Mukama waffe okubategeeza. Katusabe, katwebaze. Mutukufu Katonda Kitaffe, tukwebaza ekiseera kino kyotuwadde okuyiga n'okugabanako ebigambo bino ebirungi. Nkusaba Ayi Katonda, biryoke ebinyeezebwe mu mitima gyaffe, era bere n'okusobola okubigabanako ne bannaffe abalala. Bwe tutyo nno bwe tusabye n'okwebaza mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.